Entalo n'emivuyo egiri mu bagoba ba boda boda ensangi zino giwaliriza Minisita w'e Kampala Betty Namisango Kamya ne Minisita w'omubeezi Bena Namugwanya wamu ne Minisita w'ebyobutebenkevu General Henry Tumukunde okusisinkana ebiwayi by'aba boda boda bano. Aba boda boda bano nga balina obubinja obuwerera ddala 5-6 basalawo okwongera okwetemamu ng'abangi kati bali mu kibinja kya 2010 era nga bano bwe babadde bagenda maaso okukwata aba boda boda bannaabwe mu kibuga olw'obutaba na kaadi z'ekibiina kino. Wabula n'ab'ekibinja kya Century ne basalawo okwesasuza ab'ekibinja kya 2010 olw'okugenda maaso okubakwata wamu n'okuwamba pikipiki zaabwe. Tuba tuli mu ofiisi tugenda okuwulira amayinja. Leero luno ofiisi tuziwambye, tugenda okuwulira amayinja. Mu butuufu abantu abayitangawo ababoodabooda ne batandika okusiba. Nemmotoka ne zikola ki? Ne ziyimirira. Bano abalina bubizinesi bwabwe bali ne batandika okubukola ki? Okubuggala. Amayinja ne gafuuka amayinja, tukubidde poliisi, poliisi yalwawo okutuuka mu buki? Mu budde. Wabula ebiwayi bino ebibiri byeyogerera ebisongovu era ab'ekibinja kya 2010 bategeezezza nga General Tumukunde bwali emabega wa Century nga n'aba Century bagamba nga General Kayihura bwali emabega wa 2010. Wabula Minisita w'obutebenkevu General Tumukunde ategeezezza nga bwe bateekeddwa okumalawo entalo zino era n'alabula oyo yenna eyeekweka emabega wa boda boda nti kaabe Minisita ajja kukolwako. Wabula yeegaanye ebyo ebimwogerwako nti yali emabega w'ekibinja kya Century. Century teri amanyi oba nti yali ankubidde ku essimu. So nandi agadde gaps mu nzigyeko, mutuyambe tugyeko gaps. Mu defining boda boda kitegeeza ki? Boda boda member ategeeza ki? Minisita Betty Kamya ategeezezza nga Ssaabawolereza w'eggwanga bw'agenda okukola ebbago erinaafuga boda boda okulaba nti emivuyo gino giggwawo mu kibuga. William Byaruhanga, tumusabe atubagire etteeka erigatta baaki? Aba boda boda bonna. Ebbago eryo alireete mu bannannyini mulimu. Ye Minisita omubeezi Bena Namugwanya alabudde abagoba ba boda boda bano ku mivuyo gyabwe era n'abategeeza nti bakomye entalo zaabwe ku lw'obulungi lw'ekibuga Kampala. Abeebazizza okulaba nti bali bumu okulaba nti entalo zino ziggwaawo. Obwo obukundi kundi obw'emabega bano bwe mugamba nze ndi wa gundi gundi w'oli ebyo bye muba musooka okuvaako. Mmwe muli baana, abasenkyale bali baana, buli bamu ffe omulimu ogwaffe kubakunga kubakola ki? Kubatereza kudda wamu era ekyaffe tujja kufuba okukikola. Crack Kingdom TV, Samla Hanifa, amalindirire. This is Kingdom TV.